yazali wonako olwayo tugamba nti happy birthday Kanyomero ntambuza ya byabulamu addawo njogera ku incidence ya police nga anyway abantu buli omu bamanyi bwe bakola emirimu gyabwe emboozi y'ababbi eggula abakubiddwa amasasi mu Kampala wakati it was simanyi lwaki emboozi eyo teri nyonyonyonyo ku mitimbagano ate nga yabadde misana ng'ate abantu baabaddewo simanyi lwaki teyatambudde nnyo kiraga nti broadcasting n'omutimbagano waliwo asinza munna amaanyi anyway naye nga byebyo it was such a scary thing to watch most especially abantu ababaddewo police sijja questioning ngeri gyekola mu mirimu gyayo kubanga siri musirikale but kale kakati mu bimu ebiggula ebyabaddewo bino bize bibeerawo naye omulimu gwa scrap isima walonda ku scrap abana ba 200 balonda scrap nga ye business balinawo batoloka bava ku masomero babivaamu ne bagenda bakole business ya scrap but so many incidences zibaddewo nga tulaba abaana oba abantu balonda ebyuma bibatategeera ne bimaliriza nga bibettidde so olunaku olw'eggulo mu kibuga ky'Enjeru mu district y'e Buikwe waliwo abantu 2 abaafudde ku workshop emu esala scrap omu yazze n'ekyuma kye ng'akyerondedde kwegamba abaawo bannaye munsalire-saliremu mpimemu nveewo n'akasente munewe batyo bakutte ekyuma ab'oku workshop ne basala era omu ku basurvivors agamba agenda olaba ng'omukka guva mu kye basala omanyi buli omu alina olunaku lwe era oba tolulina obeera suspicious and all that nga luba terunatuuka so ye kwe kusemberayoko era bwekito ekyuma kyabwatuse ne kitta abantu 2 awomu amanyikiddwa nga Panda omulala tumwebaze bingi nnyo. I think everywhere we talk about ebintu bino waliwo abaana Nakaseke eyo nabo balonda bbomu olwali ogikwatako we batiwe papa nebattirawo emirundi mingi nnyo kubanga munanga abantu business kati scrap bamufuulira ddala business kale kati yakendeerako because tugenda tukyusa mirimu guno wegugira ne gugira nga tubako omulala era kati tokyalaba nnyo baana ku street mbu beetisse ebyuma and all that ekyo no tekitegeeza muno byaggwayo byo bikyaliyo naye ojja kusanga nnyo bino ebyuma birabika bisigalira byali mu ntalo explosives ezo birabika kati byalinga eyo mu ttaka ebyo. If you watch movies you know how they put things babitega wansi eyo ne babiziikayo kati embeera y'obudde nga wezeekyuka enkuba etonnya ettaka ne ligenda ne bijja kungulu gwe n'ogenda n'okiwa mankulayo munnange ng'onoonya akasente tetulina kyakola business tetugenda gibagobamu kuba omuntu mugoye mweno business nga omuwa endala naye care about your lives manya nti kakati bannange waliwo ebyuma byotunula noma kati kino kya mmotoka kino kya piki kino kya gundi naye kyotategeera namwe kenyini abireceiving aba scrap nawe kyotategeera kubanga nange kenyini hafi ali wano simanyi bbomu weefaanana nze mpulira mu firimu bagiyita Katunda kakati dito simanyi okitegeera bingi nnyo ebyuma ebintu ebikozesebwa mu kulwana entalo tojja kumanya ki ekifaanana kiti oba guluneedi oba bikoze bita tetubimanyi naye sigenda bikubuulira naye kyolaba nga tokitegeera oba kyefaananyirizaamu ekintu kyo anything kireke aguma gangi g'osobola otwala nga bw'ogalaba nomala kati guno you know bye mutwala bambi naate obulamu kubanga oli omu yanyumiza survivor agamba yagambye kyaliwe naye mwana ekyuma ekyo nga nkitidde kooli katumusalire katusala ekyuma kye mala okwefunirayo ezaalanki you can imagine just omuntu anoonya na ssente zakulya olwo lunaku nga zitwala obulamu so amachas twagala okukola ssente naye omulamu yazikola tubeere vigilant mwenna abakola ku workshop sinamu abakyakola omulimu gw'okulonda scrap bwe bagikuleetera ekyuma kitunuli don't even waste time bw'olaba ekintu kyotategeera va nawo
ya sobole okubeera munaye ng'osevinga obulamu kale yeyo n'ensonga kuba ezo incidents ezize zibeerayo ebbanga ddene nnyo simanyi kye tugenda bagamba kuba okukolamu kwagala just kuba questioninga timubeere serious sika business ze yeyo nembeera nga bwe yatambudde side zeyo twagala obubasaasirako naye nga twebeereremu kati eno y'entambuza y'obulamu bwo mu bintu eby'enjawulo wano mu pulogulaamu Sumulula.